Okwogera ne Katonda buli kumakya yensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Omulabi waffe omulungi owa 3ABN, Mukama tumwebaza. Tumwebaza kubanga akkiriza olunaku leero ne lukya nga tuli balamu. Tumwebaza kuba tuyisiza mu wiiki namba okuva gye tuvudde eri ku Sande okutuusa leero ku Ssabbiiti. Ng'okkiriza naawe ne tuyiga nga ffenna buli ku makya ne tutandika olunaku nga tuyiga ekigambo kya Katonda era nga tusabira wamu. Nkwebaza mukwano abadde nange okuyita mu nnaku ezo zonna. Bannange leero Ssabbiiti, zuukuka nga bukyali, planning ozuukuke nga bukyali, tolwawo mu kitanda. Abaita kimanyi nti leero Ssabbiiti, leero lunaku lwa 7, leero Saturday ziri 17 omwezi gw'okutaano omwaka tukyali mu 2025. Leero Ssabbiiti, leero lwe lunaku olw'omusanvu mu wiiki mu mbala eya Bayibuli, si lwa 6 mukwano gwe omu nga bw'obadde okimanyi. Ekyo si kituufu. Bayibuli etuyigiriza kintu kirala nnyo. Obanga obadde tokimanyi ogenda kufaayo weebuze lwaki nze nduyise lwa 7 ate nga gw'oluyita lwa 6. Ebyo byonna byakuyiga. Nze Nakyobe Susan nkwebaza kubanga okkiriza wiiki yonna ne tugitambulira wamu nga tuyigira wamu buli ku makya. Mukama akuwa omukisa. Nsaba ozukuse ne munno tuyigire wamu tusome ekigambo kya Katonda olunaku nga terunnaba kutandika. Era nga bw'omuyita nyongera okwebaza okulonda okulaba puroguramu eno gye bayita ensulo ey'oku makya. Nsaba weewombeeke wonna w'oli tuweeyo okusaba. Katonda waffe ow'ekisa, tukwebaza Mukama kubanga okkiriza ku Ssabbiiti eno ffenna n'otuzuukusa Mukama nga tuli balamu. Nkwebaza olw'omulabi wa 3ABN, nkwebaza olw'omulabi wa puroguramu eno ensulo ey'enkya. Nkwebaza olw'abo bonna be tubadde tuyigira awamu nga tusabira wamu ng'olunaku tulutandikira wamu okuva lwe twatandika. Mukama abantu abo bawe omukisa. Waliwo n'abazuukuse leero nga tebali bulungi. Mukama nkwegayiridde bakwateko obayambe. Ekyo n'ekireese embeera ey'obutaba bulungi Mukama okikoleko. Eri abatakimanyi nti leero olukedde lwa Ssabbiiti, Mukama nabo mbasabidde gwe obayigirize nti leero Ssabbiiti. Nsaba Mukama ojje obeere wamu naffe nga tuyiga ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Olwaleero 17 omwezi gwa kutaano omwaka 2025. Leero Saturday, leero Ssabbiiti. Ekyokuyiga ekyolwaleero kiriko omutwe ogugamba nti okwambazibwa ekire. Okwambazibwa ekire. Tukyali mu kitabo kya kubikkulirwa. Mulabi wa 3ABN, ebyokuyiga byaffe bino ebyaleero ebya wiiki eno yonna tukyatambulira mu kitabo ekyakubikkulirwa. Kati tugenze ku ssuula ya 10 olunyiriri olusooka. Lugamba nti nendaba malayika omulala ow'amaanyi ng'akka okuva mu ggulu, ng'ayambadde ekire ne musoke, ng'ali ku mutwe gwe n'amaaso ge ng'enjuba n'ebigere bye ng'empagi ez'omuliro. Mukwano, tusoma mu kitabo kya kubikkulirwa essuula ey'e10 olunyiriri olusooka. Lugamba nti nendaba malayika omulala ow'amaanyi ng'akka okuva mu ggulu, ng'ayambadde ekire ne musoke, ng'ali ku mutwe gwe n'amaaso ge ng'enjuba n'ebigere bye ng'empagi ez'omuliro. Bwe katyo bwe katandika akasiriikirira akalala ku mulundi guno nga kali wakati w'okufuuyibwa kw'akagombe ak'omukaaga n'ak'omusanvu. Okirabye nti obusiriikiriro buno butuukira mu kiseera kye kimu ku buli mulundi ogw'omusanvu nga tegunnaggwaako, era nga Bayibuli ewaayo ekitundu ekiwerako ekiragibwa ekiseera eky'omukaaga ku buli mulundi.
Mu nnyiriri zino muteekwa okubaamu ekintu ekikulu ekisaanidde okuteekebwako nnyo ebirowoozo. Okugatta ku ekyo okufaananako n'ebitundu ebiwerako eby'ekitabo kya kubikkulirwa, tusanga wano ebigambo ebirabika ne mu kitabo kya Danyeri eky'obunnabbi nga biddibwamu. Omuyivu omu yagamba nti omusajja wa Danyeri ayambadde bafuta mu Danyeri essuula ey'okubiri olunyiriri lw'omukaaga ye malayika wa Yokaana ayambadde ekire. Ne Katonda atera okulagibwa ng'alabikira mu kire. Mukama n'akkira mu kire. Ekyo kiri eri mu Kuva essuula ya 34 olunyiriri olw'okutaano. Kale ne balyoka balaba Omwana w'Omuntu ng'ajjira mu bire n'amaanyi amangi n'ekitiibwa. Ekyo tukisoma mu Makko essuula 13 olunyiriri lwa 26. Era laba ne Kuva 16 olw'ekkumi, Kuva 24 olw'ekkumi-n'omukaaga, eby'Abaleevi 16 olw'okubiri. Omulabi waffe omulungi bw'oba osobola ennyiriri ezo osobola okuziwandiika. Bagezaako tulaga ebyawandiikibwa eby'enjawulo naye nga bitegeeza ekintu kye kimu. Okubala 11 olunyiriri olwa 25, Bassekabaka essuula 8 olunyiriri olw'ekkumi, Zabbuli 97 olw'okubiri, Isaya 19 olusooka, Danyeri 7:13, Matayo 26:64, Luka 21:27, Bikolwa 1 olw'omwenda, Kubikkulirwa 14 olw'ekkumi-n'ennya. Era Musoke ali ku mutwe gwa malayika kabonero ak'endagaano ya Katonda. Ekyo tusobola okukisanga ne mu Lubereberye essuula 9 olunyiriri olw'ekkumi-n'essatu. Ekikulu ennyo, waliwo ne Musoke ali waggulu w'entebe ya Katonda Kitaffe. Ekyo kiri mu Kubikkulirwa 4 olwokusatu. N'amaaso ge ng'enjuba. Kitujjukiza endabika ya Yesu mu kufuusibwa. Ebyo biri mu Matayo, oyinza okubisanga mu Matayo 17 olw'okubiri. Ate n'empagi ez'omuliro y'engeri endala ey'ekikula kya Katonda ekakasa okubeerawo kwe. Kuva 13 olunyiriri olwa 21. Mu butuufu weetegereze okufaanagana okungi n'engeri Yesu gy'annyonnyolwamu mu Kubikkulirwa essuula esooka. Laba ajja n'ebire, obwenyi bwe nga bulinga enjuba bweyaka mu maanyi gaayo olunyiriri 16, n'ebigere bye nga bifaanana ng'ekikomo ekizzigule olunyiriri lwa 15. Tetugamba mu ngeri yonna nti Yesu Kristo malayika nga malayika oba kitonde. Kristo ye mutonzi w'abamalayika bonna n'ebitonde byonna. Kusinziira mu kitabo ky'Abakolosaayi essuula esooka olunyiriri lw'16. Ekigambo malayika mu makulu gaakyo agasookerwako kitegeeza mubaka. Era nga bwe tunaatera okulaba, Kristo alina obubaka obukulu ennyo bw'alina okutuusa mu ssuula eno ng'akagombe ako akasembayo era ak'omusanvu tekannafuuyibwa. Katukakase nti tukiwuliriza. Omulabi waffe omulungi owa 3ABN era ali ku puroguramu eno ensuula ey'enkya, nziramu okwebaza nti osazeewo leero bw'ozuukuse olunaku lutandike nga tuyiga ffenna. Ekyokuyiga kyaffe kiriko omutwe ogugamba nti okwambazibwa ekire. Olunyiriri olw'okujjukira lwagambye nti n'endaba malayika omulala ow'amaanyi ng'ak'okuva mu ggulu ng'ayambadde ekire, ne Musoke ng'ali ku mutwe gwe, n'amaaso ge ng'enjuba n'ebigere bye ng'empagi ez'omuliro. Omuwandiisi abadde atunnyonnyola ku kintu kimu nti bino byonna bye baayogera byali bitegeeza omuntu omu, Kristo. Mujjukire nti tukyali mu kitabo ky'Okubikkulirwa. Ekitabo ky'Okubikkulirwa kirimu obubonero bungi. Tuba tulina okusoma n'obwegendereza naye nga tulungamizibwa Omwoyo Omutukuvu ne tutegeera buli Yokaana ekyamwolesebwa n'akiwandiika kyali kitegeeza ki. Batuwadde ennyiriri wano ez'enjawulo nnyingi ze mbadde nga nsoma nga mbaddiramu. Naye zonna nga zitulaga Kristo. Nze kyenjize
batulaze ebintu ebyenjawulo tusobola okuddamu ne tubyogerako katono olw'obufunda bw'obudde. Batulaze wano ku musajja omu omuyivu eyagamba nti omusajja wa Danieri ayambadde bafuta. Ekitabo kya Danieri bw'osomye mu Danieri essula 12 olunyiriri olw'omukaaga yagamba nti omusajja wa Danieri ayambadde bafuta ye malayika wa Yokaana ayambadde ekire. Kitegeeza omuntu ono omuyivu gwe batuwandiikiddeko wano yasoma ne yeetegereza n'alaba nga omuntu gwe boogerako mu Danieri 12 olunyiriri lw'omukaaga era yoyo yennyini gwe boogerako mu Yokaana nti ye malayika wa Yokaana ayambadde ekire. Wano olunyiriri tulaze nti ye Yokaana bwe yali ayolesebwa yalaba malayika agambye mbu nendaba malayika omulala ow'amaanyi ng'akka okuva mu ggulu. Naye omuyizi ono eyali asomye ku kitabo kya Danieri bwe yeetegereza yalabika nga malayika ono bwe yeetegereza nga malayika Danieri gwe yali ayogerako ye yamuyita musajja bwe yali ayambadde bafuta n'agamba nedda era y'ono malayika. Yokaana ye gwe yalabanga malayika ng'ayambadde ekire. Naye eyo description ekozesebwa nga boogera ku mukama waffe Yesu Kristo. Tulabe wano ennyiriri nnyingi kati nga waliwo wano awagambye nti mukama nakkira mu kire kale ne balyoka balaba omwana w'omuntu ng'ajjira mu bire byonna nga bifaanagana boogera ku muntu omwani Kristo. Mu ssula eno ey'ekkumi gye tutandise olwaleero olunyiriri olusooka tulagiddwa nti waliwo malayika omulala ow'amaanyi ng'akka okuva mu ggulu ng'ayambadde ekire n'emusoke ng'ali ku mutwe gwe. Naye byonna bwe tubisomye bibadde betusongera ku muntu omu Kristo yayogerwako nga akira mu kire ng'ayambadde bafuta yayogerwako ng'ow'amaanyi yayogerwako nti waliwo wano Yokaana we yali amwogerako mu kubikkulirwa nnyo olwokusatu nti musoke yalaba ne musoke ng'ali waggulu w'entebe ya kitaffe n'amaaso ge ng'enjuba. Kati wano bw'ayogera nti amaaso yalaba amaaso goyo gwe yalaba nti nga gali ng'enjuba. Omuwandiisi atujjukiza nti eyo y'endabika ya Yesu gye tusomako ate mu Matayo 17:2 mu kufuusibwa. Mujjukire abasomi ba Bayibuli abayigirizwa ba Yesu bwe bagenda ne basanga mukama waffe engeri gye yali afaananamu mu kufuusibwa bwe batyo bwe baamwogerako. Ate n'empagi ez'omuliro y'engeri endala y'ekikula kya Katonda ekakasa okubeerawo kwe. Mutugende bw'osoma mu kitabo kya Kuva essula 13 olunyiriri olw'21. Wanagambye nti mu butuufu weetegereza okufaanagana okungi n'engeri Yesu gy'annyonnyolwamu mu kubikkulirwa essuula esooka. Wano bagambye nti olunyiriri olw'omusanvu lugamba laba ajja n'ebire. Byonna byongera kutulaga nti olunyiriri lwaffe twasomye olwaleero lwogera ku muntu ani mukama waffe yayogerwako mu ngeri ey'enjawulo. Kyokka nga Yokaana ye bwe yabadde amulaba wano mu kubikkulirwa essuula ey'ekkumi yalaba malayika naye nayongerezako nti malayika owaki ow'amaanyi. Wano batugambye mu lunyiriri lw'omusanvu nti obwenyuwe nga bulinga enjuba bweyaka mu maanyi gaayo n'ebigere bye nga bifaanana nga ekikomo ekizigule. Abadde ng'asembayo wano ng'amaliza n'agamba nti tetugamba nti mu ngeri yonna Kristo malayika. Omulabi waffe omulungi owa 3ABN Yesu Kristo gwe twogerako Yokaana gwe yalaba mu lunyiriri luno olw'ekkumi olunyiriri olusooka mu ssuula ey'ekkumi mu kitabo kya Kubikkulirwa. Ye bwe yali amulaba yalaba malayika naye nayongerako ekigambo nalaba malayika ow'amaanyi. Naye wano omunnyonnyozi abadde ayogera n'agamba nti Kristo tulina kumutwala nga malayika bumalayika. Yes, malayika abeera w'amaanyi. Malayika atusinga ffe abantu ffe balina bingi bye batusinza kuba ffe tuli bantu ate bo si bantu balina amaanyi mangi agatusinga. Naye ate Kristo takoma kweyo levo ya malayika oba ekitonde. Tuyize olwaleero nti Kristo ye mutonzi w'abamalayika n'ebitonde byonna. Bwe tusoma mu kitabo ky'Abakolosaayi essuula esooka olunyiriri lw'16 ndowooza tusomeyo. Omulabi waffe ali ku puroguramu ey'ensula ey'enkya nsaba tubikkule ffenna mu kitabo ky'Abakolosaayi bw'oba oyina Bayibuli yo. Abakolosaayi
essula emu olunyiriri tugenda kusoma la 16 lwokka. Abakolosaayo 1:16 lugamba nti kubanga mwoyo ebintu byonna mwe byatonderwa mu ggulu ne ku nsi, ebirabika n'ebitalabika, obanga ntebe za bwakabaka oba bwami oba kufuga oba masaza, ebintu byonna byatondebwa ye era ne ku lulwe. Nga tutandika olunaku lwa leero, ekyawandiikibwa kye tusomye ekibadde mu kubikkulirwa essuula ey'ekkumi olunyiriri olusooka, Yokaana yalaba malayika, agambye nti yalaba malayika ow'amaanyi ng'akka okuva mu ggulu. Abanayiga okuva n'enkya tugenda kulaba yali aleese bubaka ki, era tosubwa puroguraamu eyo kubanga tuyiga buli lunaku ku makya nga tuzuukuse olabe malayika ono w'amaanyi gwe tumaze okuyiga nti yali Mukama waffe Yesu Kristo yennyini yali aleese bubaka ki. Kati Yokaana ye yalaba malayika ow'amaanyi ng'akka okuva mu ggulu mbu ng'ayambadde ekire n'emusoke ng'ali ku mutwe gwe n'amaaso ge ng'enjuba n'ebigere bye ng'empagi ez'omuliro. Enkya abanazuukira ku puroguraamu yaffe eno ennungi eya ensula ey'enkya tujja kulaba malayika ono w'amaanyi ate gwe tumaze okuyiga nti Mukama waffe Yesu Kristo yali alese bubaka ki. Naye ekyawandiikibwa ekiri mu Bakolosaayi essuula emu olunyiriri olw'16 kitukakasizza bulungi nnyo nti Kristo si malayika takoma kweyolevo, naye ye mutonzi w'ebintu byonna. Bayibuli egambye nti kubanga mwoyo ebintu byonna mwe byatonderwa mu ggulu ne ku nsi, ebirabika n'ebitalabika, obanga ntebe za bwakabaka oba bwami oba kufuga oba masaza, ebintu byonna byatondebwa ye era ne ku lulwe. Ekitabo ky'Abakolosaayi bwe tusomye essuula esooka olunyiriri 16 lutulaze ekiti Kristo mwagwa. Bw'obyetegereza obulungi bimuyita mutonzi, nti byonna by'olaba ne by'otolaba, by'omanyi ne by'otomanyi, eby'amaanyi n'ebitali by'amaanyi, ebigulumivu kuba anayogedde ku ntebe z'obwakabaka, kitegeeza buli kimu ekiri wansi w'enjuba Kristo ye yakitonda. So asukka ku levo y'okuba malayika. Uyu Kristo yayogerwako bw'atyo batulaze n'ennyiriri ez'enjawulo ezimwogerako mu ngeri ez'enjawulo naye nga zonna zitegeeza omuntu omu Kristo, eziri mu ndagaano empya n'eziri mu ndagaano enkadde. Agambye nti ekigambo malayika mu makulu agasookerwako kitegeeza mubaka. Naye era nga bwe tunaatera okulaba Kristo alina obubaka obukulu ennyo bw'alina okutuusa mu ssuula eno, ng'akagombo ako akasembayo era ak'omusanvu tekannafuuyibwa. Katukakase nti tuwuliriza. Abooluganda, nsaba tugende mu maaso n'enkya puroguraamu eno tujja kugiraba era tujja kumanya obubaka malayika ono bwe yalaba ng'abuuka bwe yali aleese eri abantu be. Ebigambo ebisembayo wano bigamba nti Yesu nga tusoma ennyiriri zino, gula amaaso gaffe gakulabe n'okuwulira obubaka bwo eri Yokaana era n'eri ffe. Tugenda kusomako mu kitabo kya Malaki essuula 4 olunyiriri olw'okubiri nga tunaatera okumaliriza. Kakati omulabi waffe ali awo ng'olina Bayibuli yo ogibikkudde. Malaki kitabo kiri mu ndagaano nkadde. Oba omanyi Bayibuli eno omanyi erimu endagaano enkadde erimu n'empya. Kati Malaki kye kitabo ekisembayo mu ndagaano enkadde nga tonatandika ndagaano empya. Olunyiriri lwe tugenda okusoma luli mu Malaki essuula ey'okuna olunyiriri olw'okubiri. Lugamba nti naye mmwe abatya erinnya lyange enjuba ey'obutuukirivu eribaviirayo ng'erina okuwonya mu bibwawaatiro byayo, kale mulifuluma ne muligita ng'ennyana ez'omu kisibo. Naye mmwe abatya erinnya lyange enjuba ey'obutuukirivu eribaviirayo. Wano Katonda yennyini ye yali ayogera ng'ayogera eri abo abatya erinnya lye. Kati mukwano bw'obanga oli omu ku abo abatya erinnya lya Katonda, twayize nti nno okutya Katonda oba okubeera omukristaayo kwe kukola ebyo Kristo by'ayagala tukole ebiri mu kigambo kye. Naye bw'obanga tonnasalawo kubeera mu abo abakola nga Kristo bw'agamba, tolwawo mukwano, kubanga
ekiseera tetusigaza kiwanvu tetwagala okuzikirira ku kutuukeko kati ebigambo bino bye tusoma wano mu Malaki bigenda eri ffe ffenna. Bayibuli egambye mu Malaki essuula 4 olunyiriri olw'okubiri nti naye mwabatya erinnya lyange wano Katonda yali ayogera. Enjuba ey'obutuukirivu eribaviirayo ng'erina okuwonya mu biwaawaatiro byayo. Enjuba ey'obutuukirivu tumaze okuyiga mu lunyiriri lwa Yokaana mu lunyiriri lwa kubikuli lwa 10 lwe tusomye olwaleero nti kitegeeza Mukama waffe yennyini. Kati wano ayongera kunnyonnyola agambye nti enjuba ey'obutuukirivu eribaviirayo ng'erina okuwonya mu biwaawaatiro byayo. Kale mulifuluma ne muligitanga ennyana ez'omu kisibo. Kristo bw'anaaba nga atuviiriddeyo kubanga gy'ayise enjuba ey'obutuukirivu agambye mu biwaawaatiro byayo mulimu okuwonya. Butuukiriza Kristo n'abeera Mukama waffe ne tukolanga bw'ayagala. Okusinziira ku lunyiriri lwe tusomye wano agambye okuligitanga ennyana ez'omu kisibo. Abamanyi ennyana z'ente zekimanyi ento naye nga nkazi. Ekintu bwe ziba nga zirigita kitegeeza ziri bulungi. Kakati enjuba ey'obutuukirivu Mukama waffe ng'akuviiriddeyo osobola okubeera mu bulamu obulungi kubanga bwe weewadde tumaze okumuyigako nti ye mutonzi wa buli kintu. Olwaleero nsaba omulabi wa 3ABN era omulabi wa puroguramu eno ensula ey'enkya gwetwalire Kristo Yesu gwe tuyizeko olwaleero gwe batulaze mu ngeri ez'enjawulo naye zonna nga zitegeeza Kristo. Bayibuli egambye nti enjuba ey'obutuukirivu oba Kristo bw'anaakuviirayo ojja kuwona era ojja kuba n'obulamu obulungi. Kale ne buba nga si bulungi essaawa zino era ye nannyini byonna alina obuyinza ku buli kimu abajja kubikolako. Ekyokuyiga kya leero kibalira omutwe okugamba nti okwambazibwa ekire. Tuyize nti ayambazibwa ekire ye Mukama waffe Yesu Kristo yennyini. Nyongera obeebaza okulondawo ne tuyiga ffenna olunaku lwaleero olwa Ssabbiiti. Abagenda okusinza Mukama abawa omukisa. Abatamanyi mwenna nti leero Ssabbiiti tulina kubanga tusinza Katonda waffe. Nsaba Katonda mukitegeere. Tusome Bayibuli kubanga bwe tunasoma Bayibuli nga twesiga ekigambo kye tujja kukizuula nti tulina kusinza leero ku Ssabbiiti kubanga tuba tusinza oyo Katonda eyatuteekawo. Mbeebaza kubanga mbadde muzuuka buli lunaku ne tuyiga ffenna ne tusaba ffenna ne tutandika ng'olunaku ffenna. Enkya tujja kumanya obubaka Kristo ono bwe batunyonyodde olwaleero. Yokaana gwe yalabanga malayika ow'amaanyi yali alese bubaka ki? Mbagaliza Ssabbiiti ennungi, mbagaliza olunaku olulungi. Mukama Katonda abakuume mubeere bulungi. Nze Susan Nakyobe nsaba wooli weewombeeke tuweeyo okusaba. Mukama Katonda waffe tukwebaza kuba tukkiriza nti obadde naffe okuyita mu wiiki yonna okutuusa ku lunaku lwaleero era ne leero gwe tuzuukusiza Mukama. Tukwebaza olw'ebyo byonna by'otukoledde. Tukwebaza olw'ebyo byonna by'otuyisizaamu mu wiiki yonna Mukama. Olwaleero nga tugenda okusinza tukwegayiridde otutuuse emirembe ate ogule amatu gaffe tuwulire Mukama by'oyagala era tubikole tusobole okuwangula ensi eno. Mukama waliwo abatamanyi nti leero Ssabbiiti era waliwo abatakumanyi, waliwo abatamanyi kintu kyonna naye leero nga babaddeko ku puroguramu eno nga bawuliriza ne Yesu tebamutegeera. Mukama Katonda bonna mbasabidde ekisa kyo kibabeere buli omu okole ku bwetaavu bwe nga bwe buli. Otuwe omukisa, otukuume, otulabirire mu byonna Mukama otubeere kuwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo.